Oli mukulaba television ABS ekuumuza ebirowoozo. Ono ekigudde wani mu jakaka wuwo nga kutuusibwako. Hajat Slight owabyansi Herbal Research Center akoledde eddagala nga Quick Relief Volume 1 eri abatawanyizibwa brucella, pressure, sukaali, abaami abanafu mu nsonga z'amaka. Quick Relief Volume 2 eri abatawanyizibwa enziko, abakyala abatazaala, candida, okukosa ne bannabukalu, oyagala kukola hips, kabina oba ntumbwe, byonna abikolako. Fuwanyo. Hello. Fuwanyo. Are you playing? Afande Mukambwe. Wewawo tukyagenda maaso nga bugolo nate okumala sikutuuka ABS TV jakwakawo gemolere gaffe tugenda mu kigudde wani okuweereza tusinza nate kasozi kawaala tugenda ku bitundu namayingo omugombolo emanyiddwa nga Mutuba embeera ebadde yakatubagira nga zina n'owenkufu olw'abatuuze nate kuvaayo ne balaga obutali mativu abagamba nti waliwo omugaga akyagenda maaso n'okuba nga ate abatamugere tategerekeka. Bano bagamba nti newankubadde ebitongole ebikuumaddembe bivusa kyesirikidde muzigo mu ttimpa mugenda maaso n'okuba nga ate bitiitibya omugagga ono nabo kwe kusalawo kwekalakaasa era nga kino kiwaliriza poliisi ssaako n'amagye okujja okukakanya embeera naddala ku mugagga amanyiddwa nga Wanyama Boy. Katulabe emboozi eyo. Kigudde wani? Poliisi wamu n'amagye bazambalidde ku mugongo nga nswayo gayoga mu ggombolola y'e Mutumba mu disitulikiti y'e Namayingo okukakanya abatuuze abadde beefunyiridde okwokya ebintu bya mutuuze munnaabwe ayitibwa Wanyama Boy nga balumiriza okubeera emabega w'enfa y'abantu abatali bamu mu kitundu kino. Kigambibwa nti Wanyama Boy alina kyamanyi ku kufa kw'abatuuze bannaabwe abasaba mu 17 abakafa mu ngeri batategeera era nga mu mbeera n'abatuuze kati bayingidde ennaku 2 nga bagenda maaso n'okwekalakaasa nga mayumba gasaba mu 6 gateekeddwa omuliro ne gabengeya. Okusinziira ku byetufunyeeko waliwo omuvubuka ayitibwa Bwire Robert eyali omukozi w'omugagga ono mu bbaala eyitibwa White Pub Guest House eyasangibwa ng'attiddwa mu kiro ekyakeesa ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti ewedde era ng'omulambo gwe gwasangibwa kumpi n'ebbaala eno nga n'okufa kw'abantu abalala kwe kuviiriddeko abantu okutandika okwegugunga. Omugagga omu gwe bayita Wanyama Boy, omugagga oyo atera nnyo okutta abantu kati wenjogera yakata abantu 17 era wenjogera sawa zino kati bagenze ewe bakumyeko omuliro ku mayumba amayumba magakubye abadde mukambwe nnyo kati gwe bazza abadde mukambwe abadde musajja w'amaanyi. Bano tebakomya ku kyako ky'amayumba g'omugagga ono wabula n'enguudo mu kitundu kino nazo ziggaddwa. Tukitegeddeko nti mu kusooka poliisi yagezezaako okutaasa ebbaala y'omugagga ono obutonoonebwa kyokka abatuuze ne bagisinza amaanyi era buli kimu kyabadde munda ne kyonoonebwa. Wetwogerera bino ng'abatuuze bayingidde olunaku olulala nga bakyegugunga era kati amagye okuva mu disitulikiti y'e Busia nago gayingiddewo ne gata ku poliisi y'omu kitundu kino okukakanya embeera eno. Wabula n'omugagga ayogerwako Wanyama Boy
na buli kati mpaawo omuntu amanyi mayitire ge era tewali amanyi gyali. Kanyike Kevin yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Kulika yate Kanyike Kevin Sava n'emboozi nga tebitambudde tugendagendako nate bannaffe abakozi b'emmwanyi bano mu disitulikiti y'e Kasese nga bannaffe ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga z'emmwanyi aba Uganda Coffee Development Authority bavuddeyo ne balaga obutali mativu naddala eri bannannyini makampuni ag'enjawulo era balina ebyuma ebikozesa enkola oba amafuta ga diesel abakyagenda maaso n'okuba nga ate bakola kaawa. Bano bagamba nti n'oba oliawo kibiriddeko n'endwadde ez'enjawulo genda maaso n'okuba nga ate zeegirisa ng'ekigotta entula era bagenza okuva mu nteekateeka eyo mu kulambula kwe bakoze ng'ebyuma eby'enjawulo bigaddwa oba oliawo kinayambako abantu ab'enjawulo okuwona endwadde ez'enjawulo n'okwewala embeera kikufiriddeko ng'endwadde y'enkoko. Eka tulabe biki nate ebitambudde mu bitundu by'e Kasese. Kigudde waani? Oluvannyuma lw'ekitongole ki Uganda Coffee Development Authority okukola ekikwekweto ku makampuni ag'enjawulo mu disitulikiti y'e Kasese naddala mu bitundu omuli Maliba, Kiswamba wamu ne Bwesumbu Hima Division basobodde okuzuula kampuni ez'enjawulo zikozesa amafuta ga dizero ekitakkirizibwa saako butatuukana na mutindo wamu n'obutaba na layisinsi. Echo kubanza tukalwa n'omundu ekameka hesi oyo akangaikayirwa mu mwenyu mu butoke sinzira ku mukungu mu by'okulima emmwanyi mu buvanjuba Stephanie Balikulungi okuva mu kitongole kya Uganda Coffee Development Authority agamba nti bingi ku bizimbe bya kampuni zino tebitukanya na mutinda wamu n'engeri ebyuma gye bikozesebwamu ey'obulabe, causing the whole lot to smell diesel, which our consumers detest. And that's the reason we discourage putting up such small factories. Ono agamba nti kaawa afulumizibwa okuva mu byuma bino ebikosa dizero omugaso gwe gukendeera gy'obulamu bw'omuntu ng'eno nno y'ensonga lwaki mangi ku makolero gano basitukiddemu okugaggalawo. We need a factory driven by a diesel engine and the whole flow and the structure is bad. Lisa Lusesa ng'ono manager mu kitundu kino agamba nti dizero bwe yeetabula ne kaawa ng'omutindo gufa era naawe abalimi amagezi okukomya okupangisa abantu okunoga emmwanyi zaabwe kubanga banogeramu neeza ezitanabakwengera saako n'okwonoona ekimuli ekiviirako abalimi okufiirizibwa. Agenda n'ayiika mu mmwanyi ezo emmwanyi ne zibeera nga ziwunya amafuta ebyo byonna bitta omutindo gwaki ogw'emmwanyi ate nekiya tetwagala mwongere bintu mu mmwanyi ng'amayinja ng'obukuta kubanga ebyo byonna bitta omutindo gw'emmwanyi. Oluzi emirundi egisinga bw'otunda ekimuli gw'okiguziza yetafa ku nnimiro yo afa kutwala ziri emmwanyi eziriko n'ajja n'awulula bw'awulula akufiiriza sizoni 2 sizoni eno gyawululiddemu omanya obuzito obutono togenda kufuna nga bwe wandifunye aye n'ekimuli ekyandibadde kya sizoni ejja nakyakola kigenderako. N'olwekyo tubakubiriza emmwanyi muzirabirire bulungi muzirinde zengere bulungi mulyoke munoge emmwanyi nga mmyufu. Ssentebe w'abasuubuzi mu Kasese agamba nti sizoni 2 amabega basobodde okufuna omutindo gw'emmwanyi omulungi kubanga abalimi basobodde okunoga emmwanyi ezengedde ate ne bazaanika ne zikala. These last seasons we had poor quality coffee because our people were sun drying on their ground, we were having wet coffee, but as we had UCDA campaigns, frequent campaigns, people have slightly improved. Robert Kule yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Wow, kulika yate Robert Kule n'emboozi eyo mu bitundu byeyo. Tugendagendako nate wano mu kibuga Kampala wenyini wetuli gyebuvuddeko nankulu w'ekibuga Kampala omukyala Jennifer Simakula Musisi yakinoganya ngenda ku z'omwezi 15 Desemba tagenda kuba nga ate yeyongerayo n'okukola emirimu gye nga ali mu yafisi ya KCCA mu ngeri y'ekiti ekitava kusenjegera oba olyawo kifuuka kya Wankindo nate bakansala ku mitendera egy'enjawulo bavuddeyo ne bawa endowooza zaabwe nga balaga lwaki omukyala Jennifer Simakula Musisi yasalawo okuba nga atalekulira obukulembeze mu kitongole kya KCCA. Abamu bagamba nti oba olyawo omukulembeze munda mu ggwanga lya Uganda Yoweri Kaguta Museveni yali bo yenga yagamba takyamulinamu bwesige mu nsonga y'okuba nga atagenda maaso n'okukola emirimu gye. Katulabe nate bammeeya ne bakansala b'enjawulo nga bakubaganya ebirowoozo ku nsonga eyo.
po jako akawuwo. Ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno gwe tulimu, nankulu wa Kampala Jennifer Musisi yategeeza eggwanga nga bw'agenda okulekulira emirimu gy'okukulembera ekibuga kino, ekintu kyaleka bannakampala abawerako nga beewuunaganya olw'omuntu okusuulawo omulimu buli omu gwe yandiyagaliza, kyokka ye n'ategeeza nga bwe kiri eky'obuntu okulekulira ku mulimu newankubadde nga bangi bakiraba nga kive era nga wano mu ggwanga abasinga balinda kufiira mu ofiisi zaabwe. Ky'omuntu okumala emirimu oba okulekulira oba okufa oba okugobebwa bibeerawo ng'ekitundu ku bulamu bw'abantu abakola emirimu. Waliwo ensi zentera okuwulira ennaku zino kumpi buli wiiki wabeerawo alekulira. Twakuba mu Uganda ndowooza oba tekibaddeemu. Ronald Nsubuga bali mwezo ngono ye mmeeya wa division y'e Nakawa agamba nti Jennifer Musisi yakoze kino oluvannyuma lw'okulaba nga pulezidenti takyamwesiga era nga yatuuka n'okumuteekako minisita Betty Kamya oluvannyuma lw'okulaba ng'obuwagizi bwa NRM bukeeye mu kibuga olw'emirimu gya Jennifer. Tusengula abantu abali ku nguudo, n'ajja abatembeeyi ku nguudo, n'amenya obuzimba bw'abantu, n'amenya abaakuleirwe nga ate abo bennyini be balonda mwami Museveni. Akalulu ka mwami Museveni kaafa kaagwira ddala ebitundu 200%. Nti okusooka nga mwami Mukyala Musita nabakujja mwami Museveni yafuna obululu emitwalo 18. Charles Musoke Serunjogi ngono ye mmeeya wa Kampala Central agamba nti oluvannyuma lwa Jennifer okulaba nga tasiimiddwa ku mirimu gy'akoze nga babadde bagenda kugenzi mu maaso na kumunenya olw'ensobi z'abadde akoze entonotono tasobodde kugenda mu maaso na mulimu guno. Waliro Kiruddu yagikola eryekawempe yamuona kukola obutale ng'akayewandegeya enguudo ezikubiddwa kolansi wamu n'ebitaala n'ebirala bingi byagezaako okukola naye ate yamala nga yakamala omuwana ate ku mulundi gyo n'agamba Jennifer Musisi yandeetedde okuba nti sifuna bululu mu kibuga era abantu mu kibuga tebanjagala Jennifer obubi era enkola. James Kakoza kansala wa Kamwokya Tukyakeri agamba nti kifo Jennifer kyaweerezaamu kyetaaga omuntu nga talina kyekubiira mu by'obufuzi nga lw'osobola okuweereza ne weewala enkongo okuva mu bantu. Nga Jennifer Musisi we yajja naye baleeta politician sikiwagira naye baleeta politician kuba baleeta politician bajja muvuga era bajja mubuuza bingi. Esabazo osinza kugamba nti kumpi yaba kigendamu naye kyendowooza yetaaga omuntu atali munnabyabufuzi yabakola ku kikwekyo. Kansala Kaigo Moses agamba nti Jennifer alemereddwa okukola emirimu egyamukwasibwa olw'obwannakyemalira n'akomekkereza nga n'ekitongole kya KCC akyonoonye. Nabumu bwalise mu Kampala ffe ng'aba NRM atweseeko obuzibu atulekedde obulwadde obulinga kansa alese NRM agituusizaako ebisago bingi. Abantu babiri be yakosezza ffe aba NRM n'abalokola abantu tebakyayagala balokola kubanga Jennifer Musisi abadde yeeyisa nga atali mulokola. Ye Richard Kirekyankuba ngono abavubuka mu Kawempe agamba nti omukyalo nazze anafuyizibwa ku mirimu gye olw'ensonga ezimu z'abadde yeetabamu ezibadde zitamuweesa kitiibwa ng'omukulembeze. Ku bubbi bwaliko bwatukozeeko ffe ng'abavubuka mu butuufu tazzikawo ayinza obutazzikawo. Jennifer yabuzaawo bukadde 16 n'ekitundu. Ate ye kansala Walakira Henry atwala Kyebando West asiimye emirimu Jennifer Musisi gy'akoledde Kampala era n'avumirira oyo yenna ayogera amafuukuule ku Jennifer Musisi kyagamba nti byakoze batunoonya basobola okubikola. Akola nti omuntu osiimako njagala ayogereyoko ebimu Jennifer byakoze ebirungi naye ye Lord Mayor buli lwayogera ayogera bibi biki byerede kijja ku. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Kulikayo Stephen Tumusiime n'emboozi eyo ng'ati nate bwe bitambudde ebitundu byeyo. Tugenda kumulamu tugenda kudda ku nsonga z'abalimi mu bitundu bya Buyikwe babawadde amagezi n'olwekyo gamba tuvaawo tukomawo.
fuuwa nnyo. Hello. Fuuwa nnyo. Are you playing?